nze waso wa Emmanuel mujye baliko je mukwasaganya Rose Construction ziku 07788 9795 bakola kubya kuzimba kuwa plot za protein kuzimba plan za maima nebidala kusawa zigenzo kuwela sawe mu nga zigena mu bili yee obukonge buyite ballot papers oba empapulwa ezirondebwako ku mpapula ezo mukimanyi bulungi nnyo candidate Chagulanyi sentamu wali kunamba tanu. Eee. Na masigati ni wagena nga besi nkampula mpula. Opapulo gu. Butuse. Na yo butuse olwa leero. Kubaddeko waba MPs. Abe mtendele jia wansiko. Na yeti kubaddeko waba president. Batu nga mibuzitua 40,000 metric tons. Ndito chemplide. Abia baka mayogera. Kubanga abia baka ma justice. Akuli electoral commission. Kulwa electoral commission. Kulwa guanga. Yasobodo kubanga ali sivinga obukonge buno obugendo kozesebwa okulonderwako okutandika nginaku z'omwezi 14 nga tulonda bakulembeze omukulembeze kubanga lino mujjukira lunaku 14 Kyagulanyi Ssentamu ajja kuba alondebwa abantu so omukulu abyabakama yayaniriza obukonge buno mu makati g'abakungu abalala ab'electoral commission saako ne bannamawulire ogeza okulaga eggwanga nti obukonge butuuse Ila nabakubia nyonyora, madame ni wambuza anti, how are we safe? Inti obukonge wafe, unabela bulungi, ni mutabuza njina nagamba anti obukonge uli okay, tebajia kubukwa tako kozo, ogambia chi, kibo, tebajia kubukwa tako, buli very safe. Ila tu gani sejui teweri, obukonge uja bela. Obukonge unubadi suppose tutuka, ngebibine vya nja ulu, omuli NUP, ngebibine vya la. Baino kubanga wade wa sindiseo, abakungu, ababu, aba you know buli kibira kino kwa represented no muntu bakuma obukongo bakabutuka wabula ebine bisinga tebisobode kuweleza bali representative babyo era na international abuziwa kuba maulenti lwaki tebabaddeyo ndi abi amanyi batebaze ekikulu fetu abagaye bukoleki bajje babeere bali sivinga obukonge buno kati onaku lwenkya saa nga musanvu n'obudakiikaawo era mujja wanu ntebe ku kisaawaawo obukonge obwa president Kutuge nukulo ni la Kyagulanyi Ssentamu na haba sigande. Presidential ballot papers. Enchia kusanga musanvu. Zijia kuba zituka mugwanga Uganda. Mchivuga Kampala. Kukisawe Entebbe. Saa musanvu nubu da jiko wita mwao. Suwila. Okulewe kanti. Obukonge. Butuka wu. Very clearly. Au tugeza. Suwila. Obukonge kutuka wu. Very, very clearly. Echo. Bwechitio. Bwechiri. Okusinzira. Kumyentegeddeko ebigenda mu maaso oba kitegedde sobi ebyo obukonge butuuse kakati awo ndowooza okulonda katutegedde gye kuli bw'obala okuvoola longa ennaku z'omwezi katugambe 10 butuuse nga 9 obalawo ennaku 21 ezisigaddeyo ne ziri 14 tulina ennaku zaffe nga 3-5 tulonde so kati katusabe banaabutereka bulungi katusabe banaabutereka niyatusuubiza nti bajja kubutereka Nzewa semanu.